Abakristaayo ne bannayuganda bonna okutwalira wamu basabiddwa okwekwasa Mukama Katonda newankubadde bayita mu kusoomozebwa okw'enjawulo gwe basaanye okulopera ensonga zaabwe. Olwo COVID byaleese awaka, olwo COVID byayingiza omwami wo, olwo COVID mukyala gwe mwami gwe, olwo COVID byatadde mu mwami wo, olwo COVID ebiyingidde mu maali yammwe n'ebirala. Gamba mukyala, gamba oba omwami antabukako naye kaŋŋambe nti Mukama ye muki sigire nga ki. Kanoni Samuel kyaterekera nga akolera mu busumba bw'emikono yabadde akulembeddemu okusaba ku kkanisa Katonda enkyaleero nga wano ono waasinzidde n'azzaamu abaami essuubi nti embeera tesaanye kubeetamya bulamu bwansi kuba omutonzi waali era abamanyi. Ebizibu tebitandikidde COVID ono yekka. Mufuna kye ŋŋamba? Tulina Katonda eyaliwo mu kibuyaga yasooka. Omuntu omu yali agamba wano n'agamba ebigambo bino, n'agamba nti maybe njogera eri abaami, men who are caught up between the rock and the storm. Abaami abakwatiddwa kwegamba ebizibu bibasindise ku lwazi ate neno gye baddukira yonna eryoki. Musajja Katonda agamba nti omuntu ayita mu kunyigirizibwa okw'enjawulo asaanye okujjukira olugero lw'olutatta muyima. Nga tozirika kubanga toli wekka, Mukama ye musumba w'omwami gwe, teweetaaginga newankubadde ng'otambulira mu kiwumbe ky'ekisigizo ekyaki eky'olumbe tolita kabi ki konna. Haleluya. Ayozaayozezza ow'ekitiibwa Dr. Kanoni Olentake olw'okutuuka ku kitiibwa kye bwa Kanoni. Njagala okuyozayoza omukulu ono Dr. nzinne erinnya muyita Ntake Eva Gasita Lule Ntake olw'obuvunaanyizibwa obunene bw'enkanidde bwatuukako mu Church of Uganda bwafuna obwa Kanoni ne maama Mukama yeebazibwe. Eruno ddala kkulu nnyo lyogenda okukozesa mu bafathers abo n'aba mothers, eddaala eryogenda okukozesa ate mu kanisa eno. Okusaba kwetabiddwamu abakristaayo okuva mu biti eby'enjawulo omuli omukubiriza Nnalongo Sala Kalyango, omubuulizi avudde ku Uganda Christian University, akulira ebyenkulaakulana ku kanisa eno era Ssenkula Delta TV, Oweekitiibwa Dr. Kanoni Olentake, omwawula ekkanisa eno Emmanuel Lutaya wamu n'abalala. Baliriza nnyo mwenna abaweereza mu saaviisi eno mu ngeri ey'enjawulo, ate n'abakulu mwenna abali mu saaviisi eno mu bitiibwa byammwe abakulembera ekkanisa eno, bannange tubaaniriza nnyo. Okuteekawo ssaako weeri etambula yadde ng'ekyabulamuko ku maanyi naye tutambula. Tusaba abaami twongere okujjumbira ssaako eyo. Era twegayirira Mukama Katonda waffe otukuumire mu kiseera ekyo bulijjo. Era twegayidde Mukama Katonda waffe osinkane bannaffe abalwadde. Okusaba kutambulidde ku mulamu ogw'okukubiriza abakristaayo okwekwasa Katonda kuba ebyabwe byonna y'asinga okubitegeera. 10 mwami Ntalazi akyali mu katale. Ani omulala? Aba fathers mu pesente. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukulumu.